Nana Hub Mouthwash Ili dagale tufu Yenaka kasa mkuja njabe nduwa deza amanyo Amanyo kwa kuruma Bosa ye chocha Obeji nyogo kaka sanyalala Bosanyo bamoru saisai Obo gaiza rudarumu Senyesa nana Na iwe gende deza abafere Teba kuguza kapa mkutia Musange mfama sazo na Nana Yakaka siwa National Drug Authority Omwezi Gwali gwa kusatu March Bili Abili mwezi satu Tuogera ku mwaka oguwedde ogwa 2023 mutabani wa president Yoweri Kaguta Museveni era munnamagye tabanuwe Muhoozi Kainerugaba n'alangirira nga we yali agenda okwesimbawo ku ntebe nnene y'eggwanga Uganda twogera kuba president obwa ogwali ugenda okuddako akali eno okuddaka ka 2026 kano kwetugendamu era twalaba obubaga obulala obw'enjawulo bwamutegekerwanga mu bitundu ebya Uganda ebyenjawulo eranga obumu ku bwo kwalabika ng'okwali okujaganya okw'amazaalibwa ago gali awezezza emyaka 49 togera ku bitundu bya Uganda ebyenjawulo eranga ekiruubirirwa kyali kya kwagala kubeera nti kimufuula omusuutibwa era omwagalwa owabangi mu ggwanga lyattu erya Uganda era mujukira bulungi nnyo nti akabaga akasookera ddala birthday party ya sooke ya myaka 49 yogitogera ko last year bajukira MK Muhoozi Kainerugaba yasalawo akabaga ako akajagulizewa akajagulize mu nsi ya mukwano gwabwe era president w'eggwanga erya Rwanda Paul Kagame era mu bigambo bya Muhoozi Kainerugaba ya kugamba mu kaseera ako yayogera n'agamba nti yagala mutwa olumbulalo nti kanzire neno nti omusajja atandika okufuka elder a man to an elder msajja mkuu nga awezezza emyaka 5 from a man to an elder yana gamba kakuze emyaka ejijana mu mwenda nga mwako gwali kusembiyo mtana kufuka msajja mkuu an elder 49 ya akulize mu gwanga erya Rwanda mu luzungu yagamba nti at 50 a man starts to become an elder and assume a revered place in their society, thus deciding to celebrate my 49th birthday away from home in Kigali, Rwanda. Byebyo ebyali ebigambo bye ku mukutu ogugwe ogwa X era kyewuunyisiza ddala nti a serving army officer in Muhoozi Kainerugaba mujeri ya Uganda UPDF agenda ku lugendo wabweru w'eggwanga a foreign trip ng'awerekeddwako kubamu ku bo kwaliko Minister of Justice and Constitutional Affairs togera ku Norbert Mao yaliko mu bijjukira bulungi mujjukira kwaliko Minister of Security General Jim Wales yaliko ne bammemba ba parliament abalala naye gwe nzijjukirako yali memba Kitugumuliriana Aba Human MP Kitugumuliriana Aba obubaga obulala ne bukomezebwawo mu ggwanga erya Uganda n'atalaaga nzijukira kamu akaali Entebbe we yawa speech gye yali ali mu kubanga asoma bwatu sijja kugenda mu byali tonsumbwa tondeetera bizibu bwatyo olwaggwa bwe buti Geno MK n'alaga his interest mu kusikira taata we mu kalulu akaddaka ka 2026 era n'awandiika uyayogerere ebyo yawandiikira ebyo president Museveni yali akafuga emyaka 37 wano 2029 gya 38 by 2026 ajja kubeera emyaka 40 bweddu era mu bigambo maiseera bire encyclopedia ku Twitter yawandiika bw'ati last year mu luzungu ng'alaga okukakasa kwe nti agenda kubanga yesimo yagamba bw'ati kanzijukire bulu you have wanted me to say it forever nti munjagadde nnyo nkyogerere ddala. Okay, in the name of Jesus Christ, my Lord, nti mu linnya lya Yesu Kristo Katonda wange, nze Muhoozi, in the name of all the young people of Uganda, awandiika nti mu linnya ly'abavubuka bonna bonna abato mu ggwanga erya Uganda and the world, in the name of our great revolution, nti n'ensi yonna okutwaliza awamu mu linnya lya revolution mu Luganda kyeki? Revolution kyeki bannange? Yandibadde nkyukakyuka ey'amaanyi. I will stand for the presidency in 2026. Tinja.
kwesimba kwa president wa Uganda mu 2026 bwatu byawandika togera ku muhosi kainerugwa waawandika ebyo bana Uganda abasinga togera ku bana byabufuzi abali ku ludo oluvuganya bagamba ah kino kiki kyali mukubala kino kakasate president Museveni ayagala tukakako imposing emonake obali badengu obwakabaka kugwanga tuli ne lya Uganda lye batugamba nti tuli mu demokrasia ya aika tugenda kudda mu nkola ey'obusika nga bali mu bwakabaka nga bwe bubeera waliwo okubagana empawo okwali awo yenda agamba tutafungize nga bukyali president Museveni eggwanga lyaffe lino erya Uganda ayinza okwagala mwana wattu okulifuula obwakabaka asikize mutabani we era mu kaseera ako MK Muhoozi Kainerugaba generali yali atandise okubeera nti tacyeri antama ku mikutu naddala ogwa X gwasinga owangalirako era yakolanga firing off controversial tweets era ezimu zaali zijatuleetera ebizibu era taata n'amukomako nti mutabani kijja kumala ndimukuleetera bino nga encyclopedia the Konosuwa the Juggernaut okulaga gye bivudde ne nkyukira Muhoozi generali gye yakoze okugamba ntagenda kubanga yesimbawo 2026 amanya nze Frank Ntambi Wayne Balkeza the youngest East African professor the Juggernaut the renegade encyclopedia ya Konosuwa eno show budget analysis chair tutura nawe tulo kalire ofune chonywa tukende mu maso olunaku lwabadde lwa ddi was it Friday night or early Sunday early Saturday morning tugambe kali ku weekend jeno Muhoozi Kainerugaba CDF yakawa ngamula njakaita kawe ngamula kumukutu gogwa X nakola tweets ezenja ulo muzimu kuzoze tugenda kubanga tugerako emu kuzoya agamba nti tagenda kubanga yesimbawo mu 2026 era nalagira bonna ababadde mu kisinde kya PLA Patriotic League Movement obwagizibwe bwabwe babuteeka emabega ewa President Yoweri Kaguta Museveni kinajjukira nti PLU eyatondebwawo oso omwaka oguwedde ne batulimba mbu nti kino ekibiina it is a civic organization era ne beewakana nti PLU the Patriotic League of Uganda si kibiina kya byabufuzi era eyali national coordinator waakyo mu kaseera ako honorable David oba Daud Kabanda yayogera statement says neewakana mu kaseera nga formation yakajja naye tugenda okulaba the membership nga bannabyabufuzi balimu abayitirivu ennyo naye nga bo batugamba nti omulimu gwaffe kola civic duties naye tugenda okulaba nga bakola byabufuzi ebiyitirivu era pyero ye ebyaddala kibadde kibiina kya byabufuzi wadde it wasn't a registered political party ninge ebikolebwa the activities it was a political party nebonga bagamba ah Ntambi temubitambuza we mutyo fe kirubirirwa kyaffe twagala kutupromotinga moyo gwa gwanga Ntambi temubisala Ntambi temuteka mu byabufuzi tubirimu fe tusomesa moyo gwa gwanga patriotism bakabanda ebatugamba so che kibine ekyo ekya PLU yumo chimakaza ko pirawo naye banga uliagenda ngaligena mu byobufuzi nebiyitiriza mu ddala n'ebyokwagala okujja mu 2026 mu kalulu ne mu biraba era babaddewo okusika omuguwa n'olutalo kakuusi wakati waba members abamu aba PLU ne ba members abamu aba National Resistance Movement badenga mu biraba aba NRM nabo bagamba temujja tusibako busibi jeno Muhoozi Kainerugaba mbaje yesimbewo aha Uganda si abya busika wetu tyo bakala placards nokweka kasaba ako kola mwabalaba aba PLU yu ndi other hand mujukira video wasa tuletinga weeks 2 emabega mubujukira obo musajjo omu yawewe ekitibwa nawe obo assistant this is mu kitundu ekimu eyo omwami eyambulira Buganda natuwe mula we mula kuruno yavuma babe navuma Hajjat Namyalo namuvuma bubi namuwemula bubi Hajjat Namyalo yo yali mu office of national chairman ku NRM awe kyaddondo yenga Namyalo ali mukuruka ku kiki campaign ya muzeyi Museveni tova ku main tuchakwetaga
bo ne baklashinga ne bekuba so muhozi kainiruga bajenerali okuba nagamba tagenda kubanga yesimbawo era nabalagira obuwagizi bwabwe babuteke emabega wa kitaawe president wa Kaguta Museveni nchiwa wabaddewo katemba atabadde musasulire n'okuswala ku bammembers aba ba PLU abali bakuba aba National Resistance Movement nabagala okuyisawo ekyabwe wabula statements za General Muhoozi Kainerugaba nga nkujjidde ku tweets z'abadde nga gyakola okusinziira ku statements z'abadde nga gyakola nga nezisembeddeyo ddala zaakoze mubaddemu bwe yagamba mbu mugende mwagere pozoli okakuta Museveni sigenda kubeera nga nesimbawo abagamba tweet endala abagamba ayogera n'agamba nti tewagenda kubeera wano wakulu tewagenda kubeerawo omuntu wa bulijjo civilian agenda kufuga ggwanga lyaffe Uganda taata we nga agenze oba n'abafudde oba n'abawumudde tewajja bbaawo omuntu wa bulijjo wajja bbaawo ejafugibwa munnamagye oba police statements ezo ezireese okwewanika mu mitima gyaffe bannayuganda olw'amateeka agamenyeddwawo amayitirivu ennyo era discussion yange ne analysis egenda centeringawo nti ezo statements eza okuva wa CDF w'eggwanga Chief of Defense Forces yenyigidde butereevu mu byobufuzi ekikontana ne ssemateeka wa Uganda ninda kutwalayo era parliament olunaku olwajja mujjukira yatudde ne bagezaako ababaka abamu okuleeta bateese ku tweets ezo ekyatujja enviiri ku mutwe eyabadde presiding officer wa parliament olunaku olwajjo the deputy speaker Thomas Tayebwa ensonga eyo in fact yabadde honorable Wilfred Nuwagaba ng'agireese deputy speaker nasooka n'abuuzaawo fe tetumanyi bigenda maaso ku social media tetulinako tetumanyi oba yabyogera n'obyogera oyinza n'okubeera omuwaayiriza byogera obirinako obujulizi palamenti yona yona neeseka because it was a joke from deputy speaker okwogera bwati really anyway so statement says eza general MK zikugira munnamagye era etteeka limukwatira ddala togera ku UPDF act nti munnamagye talina kugenda mu byabufuzi byawula yawulamu alina kubanga akolera ggwanga awatali kibiina kyonna kyalina kubanga atembeeta togera okusinziira ku UPDF act kyerambika ebyaddala kyatwewanyisiza emitima nti omuntu akeera ku makya constitution ya Uganda n'agifukira omusulo nekituleka wa kubanga emabega eri waliwo banna abalabaya abamajje abakangavulwa General David Tinyefunza Brigedia Henry Mukunde bonna bakangavulwa nga boogedde ku byobufuzi bino ne bakangavulwa amu nagenda under house arrest article 208 mu constitution ya Uganda tokoja ku UPDF act ekugira munnamagye okwenyigira mu byobufuzi naye General Muhoozi Kainerugaba kyabaddeko baana balamu for the last 3 years kumikutu je nga bikontana ddala n'akawairo 208 ya nyaffe Uganda the constitution era ddala emirimu emikulu egya bannamagye gyalambikibwa kukuuma nsalo nakuteekawo obutebenkevu mu ngeri emu oba endala eri abo abayinza okwagala okulumba ensi n'abannansi ab'eggwanga Uganda wekirina okubanga kikola kyewuunyisa nti mu bufuzi bwa Mwami Museveni ate amagye go alinganga galina mu nkwawaze nti abirizingako okusinziira kukyagala okwachivinga politically and Muhoozi si yasoose wadde mubaddengamu ate abasibibwa ne engeri y'amagye gyegenyigidde mu byobufuzi togera mu kulonda emboko neramula tiaga sinalamula okusiba okutulugunya abawagizi ba abavuganya Mwami Museveni sakuna abavuganya Mwami Museveni yenyine nyine bibi badde bana baliwo mu majega fe mu byobufuzi abandi badde bakuumi nsalo n'okuteekawo obukuumi ku bannayuganda mu ngeri emu oba endala so statement says ezafuluma ku X over the weekend ya mwami wa General Muhoozi Kainerugaba n'okutuusa olwaleero nga tewannabeerawo teeka litaputibwa abiri ng'akangavulwa
chukulaga embera Uganda mwerimu ebyaddala nti Uganda erabikanga eriko bannanyini baayo erabikanga ina ba land road baayo fe abalala nga tuli bapangisa nga land road bana basalawo abasawa amateeka kubapangisa nga temuli na kusiika nnyama kumuwunyiriza kawuwu ng'olina kulya bijanjaala ate ebitali bisiike kubanga omusajja akugambye nti tewagenda bbawo NCVilian banenoonyera biddamusho yonna agenda kukola bukulembeze alina okuba nga abutwala alina kuba munnamagye oba wa poliisi era ye Muhoozi Kainerugaba akimanyi bulungi nti ensisi yaffe yaabwe bannamagye kyewuunyisa kyekimuli mu mutwe era ffenna abali awo tubiwulira ntuzinga emikono bwe tuti nga tewali kye tusobola kukola but why mu nsi yetugamba nti tufugira ku musingi ogwa demokulasiya ogw'okusalawo kw'abantu tufugira ku musingi mukutegeka akalulu buli myaka etaano abantu ne basalawo nagenda okubanga abakulembera on the contrary ye oli mutabani w'omukulu nga yete CDF nakugamba otherwise era emiteeko giteekeddwawo mingi on how we get a president in Uganda. Concession in Erambika. Mkasera kano wenjo geri labino. Nga wali uno ne proposals. Izo kweta electoral reforms. Zibade zijanga zo giri wako kati zibida. Nga nezi moku zo president Museveni ya suggestinga. Naga mano gama national unity platform ya mubana akaluruki. Ilaba tekeo electoral reforms. Alimukuda wanga damu kubibwa. Ye Muhoozi akugamba. Tawagenda kuwa civilian. Agenda kufuga gwanga Uganda. Tuina kubanga tuwe kabila kaya mkama katonda. Tase gwanga ya tu Uganda. Waje tulaga. Waje tulaga nga omusajja ayogera ebigambo ebyo nagaana okubanga etteeka limukwatako eggwanga lya Uganda nagamba abantu nti obuzibu bwaffe si mateeka nti we lack clause weegali naye gakwasibwa ddi gakwasibwa kubaani kubanga wetuba tugeragera mu kalulu akadaka kabiri abiri mu mukaaga ng'omuduumizi w'amagye aga Uganda ng'emirimu gyamuweebwa tagikola nakola emirala gy'ebyobufuzi nakulaga n'okulaga nti afisawo n'obudde n'alaga gwagenda okuwagira mu 2026 awo kigenda kubeera kitya 2026 2025 mu kampeyini ng'aduumira amagye g'eggwanga alina gw'ayagala awangula ayitewo mwemulowooza tuba tugendagenda ludda waawo ebya ddala soko kirowoozeeko mu kampeyini embeera ddala eneewoomyako nnakabululu n'omulundi n'ogumu munnayuganda ali eyo tandika kubanga weekaabira mukwano saalyagadde kubanga njogera n'ebintu bino naye watabaawo kikolebwa mu kaseera kano omuntu n'ayogera weebityo ne tusirika n'abalina okukwasisa amateeka ne basirika what will happen mu muvu ya jeno Muhoozi ntagenda kubanga yesimba omubiri abiri mu mukaaga kiyinza okukuwamuko endowooza endala eyinza okulowoozesa nti maybe enteekateeka ebadde muteekeddwateekereddwawo okumufuula ayagalwa omusuutibwa a popular person kiyinza okuba tekituukiridde nga kigudde butaka nga kibaga kiganye nga bantu bamuzize taxi giving zikoleddwa basi depa zikoleddwa akoze kino akoze kiri so ng'ebula omwaka gumu bwe guti tugende mu kulonda maybe they decided to withdraw adebali taata je birabire mukaga taata wanabera akawangudde maybe bawo mwana obumyuka ateta nga kyali CDF kyekiyinza okulowoozesa ng'ate neeno waliwo kibali mu kukusa ekirala etteeka nga president alondebwa mu parliament takyolondebwa ffe bantu okusalawo kaffe bakutuggyeeko era mu biwulira biri mu kukusibwa wekinaaba kikukusiddwa ne kiyita kijja kukulaga nti mu kalulu akaddako aka 2031 Muhoozi Kainerugaba asobola okujja ng'alondeddwa mu parliament nti ekinaba ekibiina kinaba kisinga ababaka abangi ekinalonda president NRM weneesigala ng'embeera bweri ng'electoral reforms tezikolebwako amateeka gakyali nga weegali obubbi state capture all state resources kyali mu mikono gya NRM government era osuubira nti NRM yasinga ababaka era baba gy'asobola okwera nga balonda Muhoozi Kainerugaba kuba pulezidenti wa Uganda 2031.
Echo menya menya bumenya menya. That is what I'm thinking. Atenga chewela bide mabiganti wano. President Museveni wanaba mazo kuwangula mumbera ja wangulira mwe ya ujuje mumanyi. Namufula Vice President mutabanu. Kitegeeza nti asobola okuba omulobukulembeze after a year or two. Obuyinza ne budda muki mikono gya Vice President. Olu asatu mugumu okulonda ne kubeera mu parliament kubanga otugenda mukana akalwa ka popular vote muntu ku muntu campaign ku campaign tasobola kubanga awangula ekyo abasinga tukiraba tukimanyi tukirabyeko for so many factors abagoberera politics wa Africa mujjukira nti president wa Congo Brazzaville Denis Sassou Nguesso ya appointinga mutabani we Denis Christelle namuwa obwa minister mu cabinet ye era move eyo abasinga mutulowooza nti it is one of those moves yagala okubanga etandikawo that dynamic succession in minds z'abantu be Congo Brazzaville era gwe agoberera Nguesso afuze ayina emyaka 77 saawa zino afuze Congo Brazzaville mu myaka 41 etano gyatafuga kwenda banki kunyonyola awo atandika kufuga 1979 paka 92 nawo mulamu emyaka 5 nakoma 97 paka esawa eyolunaku olwaleero nti mu myaka egyana mu ogumu etano gyaliko ebbali namaya nakomawo so oyonaye mu ggwanga la Congo Brazzaville ayagala kubeeranga akukusa mutabani we asikize mutabani we Denis Christelle Nguesso genda ubikebereko twakira baba balala yali ggwanga lya Gabon yali president wayo Omar Bongo alata mumanyi yafuga okuva 67 paka 2009 era weyavaako yakwasaani mutabani we Ali Bongo Odimba mu ggwanga lya Republic of Congo Joseph Kabila yakulembera 17 years from 2001 ne naye yasikira kati okuva kutata yali atiddwa Laurent Desire Kabila from 2001 paka 2018 Shikedi was jidde mu Equatorial Guinea President Theodore Obiang ono ye yali mu bukulembeze naye nga yasikira yali Francisco Macias Nguema yali ankowe Obiang tuli mu Equatorial Guinea yali mu bukulembeze naye yajjakane anko kojawe Francisco Macias Nguema yali president wa Equatorial Guinea yasokera ddala mu 1979 ngafunye independence wabula Theodore Obiang naye yamala anataka kuwa mutabani we Theodore Nguema Theodore Nguema manguwe Obiang yasoka na musako nga vice president era bidi eyo ayagala ebirenga yagenda okumusikira kuwa president tugende mu Chad yali president wayo Debi Rivlis togeda last year we yafa yafuna ebiwundu there was an attack from the rebels mutabani we Mahamat Debi yali foster general yaddukirawo abeerenga yakulira interim ruling military council batambuze eggwanga erya Chad mu maaso tugende wa Cameroon ekiri ate kyo kifumba mutuku waliwo akabiina akeyita citizens movement akalaza okubanga saawa zakakola campaign ey'okutumbula ekifaananyi kya Frank Biya si Frank Antambi Frank Biya nga ye mutabani w'omukulembeze wa Paulo Biya sogola Biya Nairo Biya Biya era nga Paul Biya afuze Cameroon from 1982 emyaka kati ana mu ebiri gye yakabeera ngaafuga eggwanga erya Cameroon era nga ali mu kisanja kye ekyomusanvu ekyagamba nti kye kisembayo kikulagana newe Cameroon nayo gye bali ku ntoli nti bagala kusako mutabani we
Frank Biya. Wade Frank Biya ni mkubie garanti ni kampe ni siya ajirimu. Kwa mkome oke okay, Uganda. Mparlament sawazo. Chanaku ila chenyamiza. Jokube ilao unakula ilonga. Deputy Speaker. Ni ama mpamba parlament ya balaba tafayo. Inti. Utuba tubaronze. Chesiba soko kola. Ngatuba soko baronze. Bakwata Bible. Oba Quran mkono wadio. Nibala ila. Inti bagenda kukuma butiribili. Constitution ya Uganda. Okutula butitibira. Ngepisi ya same. Nibala banga constitution. Elimu kurepi ingibuwa. Elimu fukirwa. Etia. Akawairo 208. Kakugira. Mwana maje yena. Okwenye gira. Mubio ufuzi. Buwa Uganda. Togira partisan politics. Tika kiriza 208. Next statement za general. Mwuzi kainelu gano. Kala ganti akawairo 208. Already. Yemazo yofuka mu constitution. Nenga. Parliament ya. Eino kuberange kuma constitution ya Uganda. Esiris. Mubalaba ngabawa nika. Tulaida. Solomon ili swear. To protect the constitution of Uganda. Era help me God. Nibidara. Babi ugira. Era constitution. Era gira. Niteka unembera. Gwangi ya Uganda yu kubida ngali fugirwa. Ina fugirwa civilian. Tufala ba later wateka uwe PDF akte kugida bana majo kujambia ufuzi. Tukonstitution yedi vile kiria. Nti Uganda ina fugirwa mumbira wetu civilian. Neo wa military uwe ya gala genda mubia ufuzi. Umura majo ujenga civilian. UPDF act. Bajileta later. E kugida bana maji. Okunji. Nti gwangi ya Uganda. Lina kutwalibwa mu maaso ng'omuntali mu byamagye bananga kutwali twayitawo naye okubanga bikomyewo essaawa zino 2024 nti adumira yennyini amagye ag'oku ntikko akawangambula n'agamba tewali civilian agenda kufuga ggwanga lya Uganda bananga ekyennyamiza kyennyamiza nti abyogedde tewali kigenda kubanga kimukolebwako abali mukozeeko nabo bali mukutitimbira we bati so wano jeno MK amenya amateeka abiri amakulu ennyo mu constitution ya Uganda. Kanchidemo okusembayo Mhozi yagambye. Tewagenda bawo civilian ye n'omuntu wabuli we civilian. Agenda kukola bukulembeze bwa ggwanga nga taata avuddeko. Oba n'abafudde oba n'abawumudde. Ekimenya ssemateeka kyayogedde. N'agamba n'okugamba nti obuwagizi bwe abututte wa mwami Museveni. Ng'ate yakulira amajago ku ntikko. Ng'ate ssemateeka eraga nti munnamagye aino kuteka HT mu muntu yenna abira alondeddwa nga simu na maji of course naona yakulaga nedda ife faba ino kubera wawo faba na maji sukire taja kuwa taja kuwa respect anaba alondeddwa nga simu na maji tukaye CDF Deputy Speaker Thomas Tayebwa bwe badayo girejo namulabye naga abanaite mundete dabizibu nabo no basasira ba MP ngabati abambi ntuo discussing ensonga ezo oyinza okwezalira akalimu okwinza okketi abira akalimu obubuka eggwanga erya Uganda ebyaddala tuli under military capture bannamaje bayitandeko gunpoint eggwanga Uganda ebirangirira ebibiri sako nokwo okubala tokwabaddemu ebirangirira ebiri bya Mhozi nokubata kwa parliament ba Thomas Tayebwa baanita amo okubanti ensonga ezo bazeebalama. Birabikanga ebyolwali n'okubalaata naye bikulagira ddala nti eggwanga Uganda terikyali mu mikono gy'abantu. Because constitution ewa abantu obuyinza. Nti obuyinza buli mu bantu. Bebateekawo abakulembeze bebeesiimidde. Oli n'agamba ffe bannamagye ba poliisi ffe bajja okuddako. And n'otabirawo kiro mukolebwako kyonna. Ngeeta amenya amateeka. Chikulagira ya nile parliament ya fitecha ina mugaso. Parliament te ina mugaso. Bibali mubi ona. Bibate sabi ona kusendi ya feo mwomu solo. Kumalavudi. Mutesa mutiebi ntuwe bidala. Mwomu ntu. Akutaka solo ki. Na Afrika. Mu constitution. Na jono onira. Jamuni no protectinga. Tukabide kunyafe Uganda. Tusabide nyafe Uganda.
ekikwewuunyisa ensonga ezo wezazzi. Sipiika n'agamba nti asindise mu defense bakanga Flame House Kaine Lugaba. Naye ng'ate ekikwewuunyisa oba ekyo kyolina okuba ng'obuuza ne mu paalamenti mwennyini mu kusika omuguwa okw'amaanyi amagye galina okuba nga gakiikirirwa n'essaawa ezaleero nga ba ex officio. Era tewali nsonga ndala yonna esobola kubuuka paalamenti egiteesaako. Quite appropriates the budgets, the bills, na buli kimu yonna yepassinga amateeka byonna acts nezifuga amagye ziva mu paalamenti. Naye sipiika yakulaze nti ensonga zibalaatiddemu tagana zoogerweko kyennyamiriza ddala mu ggwanga erya Uganda. But ffe nga bannayuganda naffe oba they are taking us for granted oba our silence nayo ebayamba ne bakola bye baagala, I don't know. The constitution ne piero yogiraba bagiteekawo nga bagikozesa mu civic organization naye ng'ekola byabufuzi. Ne sipiika mumujjukira we yayita Moses Kaine Lugaba mukugulawo ennyumba ye Bukedea yamuyita era mukumuyita yayita Africa CDF I think Moses naye nga piero yoredde eri mu pipeline n'amaanyi Moses era nga galabika agayina nga kyali kiddako nembadde yaliyo. Era ye sipiika n'agamba akkiriza mu Holy Trinity era President Museveni waviirako bonga wagira mu President Museveni bagenda kuwagira Moses Kaine Lugaba nga president yaddako. That is politics. Politics statement zonna zonna zakulaba zalinga byabufuzi era nga bimenyeza ddala amateeka naye babitukolako abannayuganda because tusirika. So byebyo byetuba twefumiitiriza mu lunaku kunaku olwaleero nti Gen. Moses Kaine Lugaba alabika afuuse ekizibu a problem in a country called Uganda. Mujja mugamba nti it's a democratic country nti buli omu n'okwogera ku Moses Kaine Lugaba atya ensonga okuzidisikasi nga buli omu atya amagye saba zino teganakola statement. Era mbadde ninda Felix Kulaije spokesperson tuwulire ebyayogera ku tweets ezo ate nga baatugamba nga ti bo UPDF bagoberera ssemateeka wa Uganda. Now what is this? Parliament ekulaga the presiding officers, the speaker and her deputy bonna nabo batya okwogera ku nsonga ezo. So buli omu beera ng'osabira ku ggwanga erya Uganda tetumanyi zigenda kutereera zitya naye tuli mu rotten state. Nga nkusiibula Frank Ntambi Wayne Balokeza njagala nkujjukize ku banywanyi bange be ntambula nabo ntambula ne www.bwinbet.ug abakugamba nti be bakafulu boyinza okwesiga mu kusiba emizannyo egy'enjawulo. Oyagala kusiba ku mupiira, ragibe, embalaasi, boxing, mizannyo kyawe emirala, buli muzannyo gonna gw'omanyi wa cricket oba ki, saako ne virtual games, saako ne online games ez'enjawulo, weesiga aba BWINBET Uganda. Genda ku mutimbagano gwa Google, teekamu ekigambo BWINBET Uganda. Gujja kujja bulungi nnyo, obeere ng'osiba nabo, registeringa nabo, obeere ng'osiba nabo ku mizannyo egyo, ssente ofuna mpitirivu, odds kubanga nsava, ate ssente nga w'ozifunye tekuli misolo, olya buli kantuko n'ogenda ewaka. N'okomawo n'olala n'obeera ng'osiba nabo. So beesige mu odds ennungi, beesige services ziberako ssaawa 24 olunaku, beesige nti balina a variety of games okusinga betting companies endala, buli kimba kina kyoyagala okuba ng'osibako kasavu kanyama, ate ssente nga w'ozifunye teziriiko musolo. Bannaffe abalala be bannana habo mouthwash nana bakugamba nti kozesa eddagala lyabwe ku ndwadde zonna eziyinza okulumbagana amanyogo. Nana asangibwa mu supermarkets, pharmacies ne drug shops mu ggwanga era nga li certified aba National Drug Authority. Nana habo mouthwash gubira weesiga ku ndwadde zonna ez'amannyo eziyinza okuba nga zaagalumba oba eziyinza okugalumba maaso eyo nti olumu okuziyiza kusinga okuwonya, weesige Nana habo mouthwash. Nsigadde ni Frank Ntambi Wayne Balokeza, the youngest East African professor, the juggernaut, the renegade encyclopedia, the man, the myth. Later, I told you, I'll become a legend. I came, I saw one Dal Konga. Enamba yange esimu yeyo, enamba y'abawagizi bange, abasobola okuntiipinga ne bagamba ntambi, tukoledde show, kwatayoko ku lwendo lw'amazzi, kwatayoko kwa airtime,
kwata yaka sendi. Yeye namba, ilana amanyi yeita Frank Ntambi. Tunadamu mkama katonda. Ngasimi, panange mwiraba.